Nkwanirizaako ku mukutu guno ogwa Voice of Heaven Ministries Uganda. Mwebale nnyo abatulaba ku bugazi bw'ensi eno bambi. Twebaza n'abasubscribers ku mukutu gwaffe ogwa Voice of Heaven. Mwebale abasharinze, ate era webale abakomentinze. Mwebale kutwagala, ekyo kituzzaamu amaanyi. Mubange tune nnyo tulabanga waliwo abatulaba. Ate mwebale kugobera video zaffe wamma kitukolera ddala bulungi. Njagala kubanga nkutegeeza nti oba otegeezaako mukwano gwe mugamba nti waliwo omukutu ogutunuulira ensonga enkulwabwa Katonda kuno kusinganibwako enjiri ekigambo kya Katonda ekyamazima si kyaffeeke era ndowooza bogobeera abaweza ba Mukama babeera ku mukutu guno oba babeera ku channel yaffe eno oba batunira ku nsonga ezisobola okubanga zitwanga mu maaso ngeo si gwago wadde ng'ensi efuuse ekitagasa ffe tulina okubanga tutunuulira ensonga mu kisajja kikulu oba mu nsonga ez'obwa Katonda tuleme okuwebuka abagwagwa nga bagwagwa wala abantu nga baseguwala ffe mazima tulina okubanga tutunuulira Katonda ekigambo kya Katonda ye Katonda agamba ati akabasewo ne bannyabo. Bayibuli egamba nti ensene esobola okugwawo n'ekigambo kyadde kiriggwawo ate amazima gasigala mazima. Omugwagwa Bayibuli egamba nti omugwagwa asigala ng'okyali mugwagwa naye ate tutegere nti Katonda gyali. N'olw'ensonga eyo gwenno omulabi waffe mulungi kutegeeza nti omukutu guno gutegeezeeko abalala. Logo ya muzindaalo na microphone bobo kutegeeza omuntu ngwe tika mu Voice of Ministries Uganda ko nawo bobo konya oba jja kuira video zonna te logo bere praise omulungi kwali ekigambo kirungi naweza mukama balungi kwekiri n'olw'ensonga eyo kiba kituzaamu buzamanyi gwenno omulabi waffe mulungi. Karusabe mukama twagala okwebaza kubanga otuwadde kisa twagala okubanga tukwebaza kubanga oli wamu naffe mazima otukoze obulungi obutagerekeka otukumi nga tukyali balamu n'okubanga tukyakkiriza nti gwe mukama gwe Katonda otuwadde amagezi n'essa abalabi bagwagwa waza otuwadde essa mukama ate okubituwonya tumanyi ng'ebirumba abalala naffe ebitulumba naye ekyenjawulo nti ffe tuwangulwa olw'okuyita mu gwe ssebo n'okutya mu kigambo kyo n'amazima gali mu kigambo kyo n'otuwonya ebintu bingi n'olw'ensonga mukama twagala okubanga tukwebaza nti weba kivansa bye kisakyo mukama nti ekigambo bino nga byogerwa wabeo banyinaze bange ne baganda bange bowe kisa okubanga bapikinga ate era babenga mukama oyongera okuzimba munsi yaffe ey'omwoyo omulinnya lya Yesu ne mu mubiri mukama otuweesa okutambula obulungi okuta mu nnya lya Yesu Kristo mukama waffe amina. Basaba ne banyabo video walo video gye twakola gye nakola nga mbategeeza walwa gayenti abantu babulira amanya enze matovu sibesa atera yenze biyinzika nzikirizanga ensonga binna bisoboka maso akatonda biyinzika maso akatonda omulabi waffe mulungi nakolako video omukulu Kazimba Mugalu bishop wa church of Uganda omulabizi wa church of Uganda bwe yalinga ali side zeyo mukono nayogera nagamba nti nagamba nayogera kusoga bisiyaga naga nti ekanisa ya Uganda egenda kweyawula kuba ku kanisa ye Bungereza ku nsonga ez'ebisiyaga. Onaku nembaako ensonga zange zinawanga ntangaza. Onaku ekanisa ya Uganda ku Sunday yavaayo enaku ntono nnyo mabega nevaayo neyogera nti ffe tugenda kwawukana nayo ngai twayo kana kanisa ya Amerika. Olwo mazima okubanga echachi ya Uganda oba echachi Anglican Church yakkiriza okubanga etandika okubanga bagata abasiyazi ebikula byebimu. Katugeze omusajja na musajja wa mukazi na mukazi. Omulabi waffe mulungi gwali eyo era alyo tulaba. Kazimba Mugalu naita conference eyabawe press conference n'abaake ensonga zeyogera. Wachi nzizo okubanga njogere ekigambo kino. Abasajja ba Katonda oba bakitaffe mu Katonda mu Uganda. Ekitukwasa ennaku kyekiriwa. Nti ku kikumi osanga abasajja ba Katonda. Nga tugeze ku kikumi ng'abantu nga bataano. Nga be bavumirira ebisiyaga. Nandi kino enkola ey'obusamize mu kanisa ya Kristo. Naye omusajja atali mukkiriza oba atali mulokole atannaba kubanga
fetumanyi nti abalokole kaunda batu bikulide nga tu atwaddo okolesewa nabakenge jayo ngo tutangaza ne tuongero manya mazima ekitu jja mu dini mti utuchirudia mu bukatuliki oba mu protestant nokwadenga ne papa yavayo nayogera bakatuliki ne babanga bakibikirira bikene bakyeta mu ngeri endalambu yagambye adategeza bwati ne bwati nefe kya adategeza bwati tuchimanyi kati abavudde mu dini ezo ne tuvayo nga tulagera nti hoteli mazima kitegeeza betu batuleseeyo tulabanga abantu bataba tebalina kuikwa mu kigambo kya Katonda kanchogere bwentu musonyi naye ate abo betunyoma abo betuyisaamu amaaso abo betulaba nti tebalina kibamanyi tebanategeera ku bya Katonda be bali okuvayo nga baga nti bannange sirwa sente naye ebisiyaga aku nedda naye ate fa abikulidwa ekigambo kya Katonda nesomenye tulitegeeza ne tutegeera nti zenyiri zigaana ebisiyaga zenyiri zigaana oba obwenzi enyiri zino zigaana obintu weikola ebibi bwe biti ate kankubulireko nti ate ffe abasirise njagala kwebaza abasajja ba Katonda abatono ennyo abatana bakupakirwa bititimbe bya sente mu kamwa nga mukyayogera ku bisiyaga gye bisiyaga bibi mu kanisa kwisoka tugeze ng'abalokole naye ate nakuwalira abasajja ba Katonda abalaba omusana naye ate nga temuli kwogera ku bubi oba kukulya ebisiyaga basewa ne banya abali ku mukutu guno abali okubanga mu ndaba Kazimba Mugalu nababuuza ekibuuzo mu video ezimu ezaasooka ne mbabuuza Kazimba Mugalu ye yandibadde omutufu y'okubanga akwa ebisiyaga Kazimba Mugalu ye yandibadde abasajja ba Katonda tukoze ki ekanisa akwisa efuuse ekitagasa ekanisa akwisa efuuse ekitagasa nti kati omuntu n'atali mukkiriza amanyi nti ekanisa zimu ezeyita ez'abalokole ezeyita nti nno z'abalokole z'abasajja ba Katonda ze zijuddemu ebisiyaga kati sani nabanga yakola ekintu kyosanga fetu we twogera ng'abamu abasajja betuyita abasajja ba Katonda olusamu bava ku mulamwa abamu betuyita abasajja ba Katonda baveringa bazze kola sente baveringa bazze batagetinze sente batagetinze fame tutumulyansi nga ne okwogera ku kibite kiriyo namuntu banga abogera ku kibi ku maaso kuno oba kunguru omuntu kyala nenga munda tukola birala tutegeeza birala omulami wa fomulungi ali ku mukutu guno ogwa voice of heaven lino dobozi lya bwakabaka bwa Katonda njagala kubanga nkutegeeza gwo omulami wa fomulungi ali eyo njagala kubanga nkutegeeza nti Kazimba Mugalu yandiyogedde ku bisiyaga wadde kiri kimukuteko nnyo naye olowooza baprotestanti bameka abavuddeyo kyogerako bakatuliki bameka ali ovayo kyogerako okay kimukwatako naye ate chachi ezimeka eza angirikaani mu nsi eza kikirizo yise bisiyaga nina onyirwe nasoma mu bayibuli omwo nalibajulizaako mu mvidi yali yasooka nga njogera Kazimba Mugalu yali aliye mukono byeyayogera ku nsonga z'ebisiyaga ne mbagamba nti bayibuli egamba waliwo omukazi omu eyakweka abasajja ba Katonda naye nga si mulokole kubanga tamanyi bya Katonda bayibuli nekimubalirwa okubeera omu ku batuukirivu gwali ku mukutu guno wali mu studio yaffe gwali tuangalusiza live tuli ku studio yaffe live njaga kubanga nkutegeeza ekigambo kinene era okitegeere era okimanye gwe omulabi waffe omulungi nti ebisiyaga Kazimba Mugalu waba yabyogerako ata gye twava mu protestanti mu bukatuliki omukatuliki wavaayo n'akuvumira ebisiyaga nga abasajja ba Katonda tuwumudde nga tusirise sitaani abantu kinyeeko nnyo era towege teweewuunyanga nga gw'onyooma mbu tamanyi bya Katonda ayingidde eggulu kubanga bayibuli egamba omukazi yakweka abasajja ba Katonda kyamubalirwa okubeera omutuukirivu kati kino nekikwewuunyisa gw'omulabi waffe omulungi nga gw'olabanga ali mu ddiini eri nga ebyo yakola omutima gwe
nga afudde encha nomusanga ngaligwa mu kifua cha Ibrahimu. Yori akweka basajja ba Katonda bameka ne chimubalirwa okubeera atuukiridde nenga abadde eri amaze mu bulokole emyaka mingi na yono kino kyakoze ne chimaru okubeera omutuukirivu. Basebo ne banyabo tugolokoke tewekiriranya na chibi tewekiriranya na sente. Esente zino zigwawo waliwo nakulumu wenebaka wentula onendoza nenga ati nayo genda kuchyo nakulumu nga bantadde mu kesi. Lugenda kuchoru na kurumu wa mazima. Nga bie ngoba kwa kubera nga nina. Nti ngoba ambere kwa netaka. Ngoba ambere kwa ulunji. Nga banta demukesi. Nga bali kuunda ajanila. Walo na kuruwe mbera wane ngamba. Tina ye nditambu ya ni walo nge lukanga. Oruso kungo la banta deko mafuta batereze mikono jangi. Oruna kuweruri. Nga Yesu atubuza nti ne mwana wange wasirika. Walina okubanga oyogera ku bigambo bino eno. Walina okubanga oyogera ku bigambo bino. Nahera bosirise. Daba toyogedde. Nolwensonga eyo mwanyi nazine muganda wange. Ali ku mukutu guneno. Tusituke bananga basabi tusabe. Abasumba. Tulemoso menyirye zituyisaawo. Abaweza ba mukama. Tumo kusome nyiriezi tuisawo. Echi siyaga. Chogere konti mazime siyaga chibi. Ekanisa ya kuise tukenga katibaga manti misiyaga bili mu kanisa zaba lokole. Ndiye misiyaga kati. Kanisa ze ezaba loko inurusa wa munga tuava kumulamwa. Kanchogere buwentu. Ekanisa ezi munga zava kumulamwa. Ngabadja kati mguba kabola. Abaso gabaketa kabola. Abagana kibaitaka sente. Waka simbi. Nga kati tuligoba sente. Zetuliko zetulio kugoba. Orunakuruche. Nge gulu. Teulida bako. Nolwe songe ugomulabi wafumulunji. Njagala kubanga kutegeza. Echisiyaga kazimba gose ya ayogedde. Mazima omuntu asobola n'okwesibira eri gyali. Kubanze manyi nti eddiini tesobola kutwala mu ggulu. Naye olw'okubeera nga alaba omusajja ono avuddeyo agamba nedda. Musajja n'agamba nti bananga ab'amasomero ng'ali kulaajana. Ab'amasomero oyita jambu n'obazungu babitongole bigaba buyambi. Obiwa omwaganya okubeera nga mubateeka senso bayingiza baana bisiyaga. Naye ng'ayogera wachacho vujugana kazimba Mugalu. Abasajja ba Katonda nga bagamba leta sente tulinazo overnight amanyiga mukagena tamwe namanyiga mukamagena tamwe tumaina jigava ko musajja Katonda tava omwekanga na bwekangizi mu services amanyiga mukamagagagawaza nenga atolusine kanisa za bwezi muze zibali wa mukubereza abasiyazi basebo ne banyabo njagala kutegeeza tewekiriranya na chibi. Ozule kanisa nga jokunganiramu ejude mu busiyazi abana bali siyaga balenzi n'abawala bali kwesiyaga mazima va mulumba genda wali kanisa entufu egenda okubanga ekulaga ekubo lya Katonda etufu n'olwensonga omanyi naze wange ne muganda wange omulungi ali eyo njagala kubanga nkutegeeza nti ebisiyaga bibi. Era Bayibuli ebigaana, emyoja luminati mibi, Bayibuli ebigaana, na ye chigendo tukwa senaku. Yesu atuko yita manyagasa ya kanawa ino kogera kubibi. Nga baleta mu video, nga baga ambazirete zosiga zamu, leta sente, buli mukuru gwote gako leta sente. Nga bye tuliko kana tulisekerwa omanye che unyisa fabana batu kwana zi videos boba inzo ku editing mu videos ni batera abantu kumpewe bintu ebiyinzo kubanga bikola ne egulireta service nga wajibu lyokuva kuntandikwa onzo kula service ya sawa 3 ne bateka kumpewe service ya sawa emu na yengo ri mu chimuleta sente ne mukama aleta video yo nanga bwe yali mu service we wabuya mu nako olo naga manje about wanyigawo mbeera kubanga otasa bantu bange. Sene tuzitwe mazamu.
Norwe nsonge yu basewa ni banyabo. E chibi chibi, e bisiyaga. Bibi, kazima mugaluka ayogere. Nena fab, asaje wakana tuveyo tuogere. Ndi e chisiyaga, chibi. Mbaga ranyo, sabu sikuwa ibinga kumukutu guno. Atele ula ikinge, katonda agena kubanga, akunkolera bulungi.